Okay. Kyawandiikibwa wa era banga ky'omwana ow'obuwala lyasaanidde okubanga atuuka mu bintu by'okweyonoonesa n'abalenzi oba ebintu eby'okwepiikya. Kiki ekireese abaana okubanga baagala okwepiikya at the early age? Ebyo bimu ku bintu tulina okulwanyisa. Ekisooka nze kye ndowooza ekireese abaana okwagala okwepiikya ensangi zino kiri ekintu kimu. Too much freedom. Nti bwe weetegereza omwana ono alina emyaka 14 naye laba kye bayita essimu gy'akwata. Can you imagine omwana aseereza? Kati omwana aseereza bw'ati, kiki ky'ongamba? Omwana alina obudde obuseereza, imagine essimu yokka gy'akutte. Mama yamuwa freedom y'okuba nti afunye buli ky'ayagala naye ng'amuziise. Abazadde bangi batuziikidde future zaffe all in the name of protecting us. Nga beefumba mbu batuprotectinga naye ng'ate batuzaalira kabasa. Kati omwana ono ku myaka gy'alina 14 okubanga alina boyfriend tekikola mawulire. Wabula ate teweerabira nti Bianca abeera mukuluko ku mwana ono. Naye nga bw'omanyi akalaacya, nga bw'omanyi akatibba, nga bw'omanyi olugezigezi, bino bimu ku bizibu ssaawa eno bye twolekedde nti taata emize gy'alina omwana naye bagimukola. Bannanga abazadde mwewale nnyo ebintu bye tukola bigenda kubbulukuka. Byokola abaana b'abalala nawe ababo bajja bibakola batya. Semakula byatuusa ku balala bibbulukukira mu mwana we nti naye bye batandise omukola. Nti ye engeri gy'ali ebyamaanyi naye omwana we batandise okubanga bamupiikya at that age. Oba okitegeera? Abazadde nsaba tugende mpola. Manya nti ebintu by'okola gwe woba oli muvumi w'abantu, manya n'abaana bo bagenda bavuma. Oba onfuna bulungi? Kyokka ate ekyewuunyisa gwe bakuvumira kuwo ne luba olutalo. Nsaba kituwe eky'okuyiga mu bulamu bw'ensi eno. Ebintu ebisinga bikwemalizaamu bwereere. Naye manya engeri gy'ogenda bihandolingamu, it is the only way to go. Oba okitegeera bulungi? Wabula omukozi Bianca bo gwe bayita omukozi, nze naawe gwe tumanyi nti si mukozi, wabula mwana wa maka gano omukulu. Omwana agezezzaako okuba nga abuulira mutoowe, naye mutoowe nga bw'okimanyi ye tagambwako. Taata we yamukolerera ssente, bamukolerere buli kimu, amuzzeemu bubi. Kumbe mu kumuddamu obubi waliyo omulala awulira. Ekizibu kye tusanze mu bulamu bw'ensi eno kye ky'okuba nti bye tukaka abantu bakole ffe ate tetusobola kubikola. Bye biriwa bye tukaka abantu okuba nga babbiriivinga, we have failed to believe them. Ffe tulemereddwa okubibbiriivinga, wabula twagala abantu babibbiriivinge by force, by fire. Oba onfuna bulungi? Lekera awo okukaka abantu okubiriivinga ekintu ky'oyagala just because. Kati omwana Bianca amugambyeko katono y'olw'okuba waakalaakya okukakana Senga Nakawanga abiwulidde. Senga Nakawanga mu kubiwulira ne gujjabagira. Senga Nakawanga agamba mwana gwe watandika ebintu by'abalenzi at that age. Teweerabira nti ne Senga akatiba keekamu, wabula neno famire, ebintu bye bagaana omwana okukola Senga byakola, taata byakola, taata ebintu by'abantu alya byampaka, Senga addidde maama amukwanira abasajja. That is the life in that family. Eno famire gye tulaba bye ebintu oba bwe bulamu bwe baasalawo okubanga babirudinga batambuliremu. Bino nno byonna bikuwa kyakuyiga ki? Omwana wo muleke atambulire mu makubo amatuufu, ajja kuwangula ensi eno. Omwana tomukaka. Omwana tuddeyo ku musingi gw'okuba nti omwana yabeeranga wa kyalo. Tulekerawo okwefunza abaana. It is the only way gye tugenda okusobola okusurvivingamu ebintu ebisinga. Kuzzaayo nnono nti omwana bamuleke abeere nga wa kyalo nga we byali, okusinga okumuleka abeere wa ssekinnoomu naye ng'ate ennyonooneka gy'ayonooneka
ayononekera ku speed ya waguru nnyo. Mukimanyi nti abaana abasinga kati bononekera ku speed ya waguru because ennono eyo yaviirawo ddala tekyakola. Eyokuba nti omwana yalinga wa kikakati omwana yafuuka wa sekinnoomu by'ebizibu kati bye tulaba olunaku olwaleero. Nsaba tukitegeere era nsaba tukibeyalinge omwana abeere wa famire oba w'abantu bonna. Y'engeri yokka gye tugenda okulwanyisa ekintu kino okutuusa bwe tunaakimala amaanyi. Naye bwe tunaagamba nti nno omwana n'atuuka okubanga yeewaana ngenda kuwabira n'afuuka ngenda kuwabira, naye nga ku myaka egyo omwana ali mu basajja, omwana omukutte yeemutwala mu kwepiica n'asigala ng'okyamuwa amaanyi. Era nga womanyi bambi Bianca ye yaluguddemu tomanyira mpesimu yange enjibanja gwe. Naye na Bianca tawera. Bianca yayagadde okusitula omuntu n'akagambirawo bwe busiru bwo. Wano gwe wennyininyini ebintu tubale tubyogera mpola mpola, gwe n'osalawo n'owanika eddoboozi. Bigenda kugwerawa. Subscribinga, likinga, commentinga ate osharinge. Bye.